Hello and welcome to Mujje Tusome Tuyige Twogere Oluganda. Munnange mpuliriza. Sanyusa nnyo nti osobodde okuzuula olutambi luno olwa Mujje Tusome Tuyige Twogere Oluganda. Omusomo gwa leero tugenda kusoma ku ensolo z'omumaka, ensolo z'amaka. In today's lessons we'll be learning about the domestic animals, the animals we have at home. Ensolo ze tugenda okusomako mwe muli kkapa, enkusu, embuzi, ente, embwa, era nga bwe muziraba wano. Tandise bwenti. Kkapa, enkusu, embuzi, embwa, ente. Kkapa, enkusu, embuzi, embwa, ente. Embuzi, enkusu, embwa, kkapa. Tugezeeko. Kkapa, kkapa, enkusu, enkusu, embuzi, embuzi, ente, ente, embwa, embwa. Ensolo z'omumaka. Kkapa, enkusu, embuzi, embwa, ente. Kaakati gezaako. Ndaga kkapa. Point on a cat. Ndaga kkapa. Ndaga embwa. Ndaga embwa. There. Ndaga ente. Ndaga enkusu. Ndaga embwa. Ndaga embuzi. Ndaga kkapa. Nkulamusizza era nkwebaziza gwasobodde okuba nange ku musomo gwa leero. Gwayagala okuntuukirira, email weeri awo.